atakkiriza Yesu mwana wa Setaani, taweereza Mukama aweereza Setaani, watendenya kukyuka agenda mu Geyeena, walokoka kirungi Katonda yasiima, naye soma ekigambo olyoke omanye amazima, osumululwe mu byedda oba ekitonde kijja, ofaanane Kristo gwe Mukristaayo. Amazima ge nnamanya egasumulula nze, nyiikira nnyo omanye amazima gakufuna weggende. Mukama bw'atakuuma kibuga Bakuumira bwereere, bw'atazimba nnyumba bazimbira bwereere, ye bw'atawonya birwadde ojjanjabira bwereere, Yesu bw'atakuwa mukisa okolera bwereere, bw'atayagala kukola ojja kufa nga Laazaalo omwavu, okusaba ennyonyo kyokka tekikuwa bugagga, wabula gwe nyiikira kukola mutaddeko essaala, kuba bw'osaba ng'okola awo ofuna ssente. Amazima ge nnamanya egasumulula nze, nyiikira nnyo omanye amazima gakufuna weggende. Mukama waffe Yesu yawaayo bwe n'okutumbula, ate olaba n'obulamu yabuwaayo bwennyini alyoka atulokole. Naffe kitugwanidde bwe kityo okuwaayo byonna tufune obulamu obutaggwaawo. buli ayitibwa omukazi Yava mu musajja, Mukama teyakola mukyala, awatali musajja, omusajja wabirete alipisa kunoonya, n'embagayo ngiraba ate nga y'amaanyi, bonna Uganda awulira Katonda w'amaanyi, tulina okumutya ennannyini buyinza, Mungu yateekawo abafuzi abalungi n'abakyamu, bw'atakuwa kufuga ofatira nkasi. Amazima ge nnamanya amazima gasumulula nze, Amen. omanye amazima Amen.